inza kukwata tuotange kukwa masimu ngomwana luku mugu wako amusibe ngoronoja ngomusumurura nomugamba wanotofa au atalisi mkumire wana Chigunduka uchu emyaka 5 wa mukaga yakwatiddwa polisi yechengera lwa kusangalana kuli Ibrahim Kizito w'emyaka 12 ne Mutebi Uzaifa w'emyaka 13 nga bakwatiddwa ne basibibwa emigwa kugalajiye choka na taropa ku polisi ngatona nonya kunanka kuzadde abazadde babana obadde to mani polisi we twine polisi enkoko njeru niri ku twina polisi echengera kenza kutwara wa desiringi 5 gukoleza transport Wachite wate kinze trouble nyo ogenda ku reporting ku police mu kifocho kutanga ngononya abazadde babana ngabade basibe ku moto abana abantu bategezeza abasasi baffe bwabadde bava bukomansimbi nga bagenda wakojja wabwe muzaffalu abere nansana era nga abataxi babajjeko emitwalo ebiri kyokka ne batabateeka kyengera Mwasuza wane Abana bano bagamba nti tata wabwe ye Mubiru Yusufu ne mama wabwe Aisha Nalutaya ngabomu babera bukomansimbi akola ku nsonga z'abaana n'amaka Mutezi Silvia agamba nti kawuchi wakugulwako omusango gw'okulagajalira abaana era nga wakusimbibwa mu mbuga z'amateeka avunaanibwe Esonga zikubizanya abazadde ng'ebiseera by'oluwummula tufeeyo nnyo ku baana baffe tuleme okubalagajjalira twala obuvunaanyizibwa baffe ng'abazadde tusobole okukola ki okutukuza abaana baffe Waliwo n'emmundu ezuuliddwa mu bitundu eby'ekabojja B nga yabbibwa ku mukuumi wa kampuni ey'obwannannyini n'adduka emmundu eno esangiddwa mu bikuta bya lumonde nga mwe yakwekebwanga magazini yaayo abaagibba baabula nayo akulira poliisi ensangi Salam James agambye nti emmundu eno emaze ebbanga ng'ebuze era nga bayigga eyali agitutte kyamukisa mulungi tubadde tubeera likirivu nnyo kuba nkyengera emmundu esinga okutalayizinga abatuuze baffe ezibate yakulaba city guard olwekyo mukama katonda atuyambye nnyo okulaba nti emundu yali covered tukyeyongera n'oku recovering era zazibiddwa tubeere nga tukolera wamu afando tunuze eno wange